Ekyo se kisobola. Mpozi tomanya naye nga ekyo ekisaawe kapeti tetuzanyira ku kapeti muddo. Muddo, of course it's a very good achievement. It's massive. Nze natandikosa mu mpiira nagusambira Nakivubo. Nga waliwo muddo naye akizimbye n'akitula Modern Stadium. Lwakuba nti ataddemu artificial grass. Ekyo kyasazeewo naye tumwebaza nti akoze ky'amaanyi okukola. Kyogamba oyogera ku muddo ogubalinakyo nakyo. Yes, omuddo gulinakyo kati ekiseera kye tulimu, century gye tulimu, teri musambi gw'ojja kuleeta ava Europe ajja azanyire ku kapeti. No, ababa balwala kapeti eyonoona amavivi. Naye nga achievement ya amaanyi nnyo nti e Uganda of course. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.